Kale mwasize mutya muje baleke jalero mwe bale nyo kubanga mugoberera za Salina Sif nkakasa mwasize bulungi muri bulungi ateranga muje kubera dala bulungi muje bale kuje mtu sake ngalo kale nafe mwe tuli okubanga ate tuba tuwala mpola mpola tetune je tuwatwane waki tugezaako kubanga atufune ebyo bye mino kubanga mumanya ne tuyibategeza olono ne musolo kubanga mutambula n'okumanya kale gwali eyo njagala kula musako nekira musetsi singa byonna nti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu webale kubanga juli mubere singo kubenuji mwabali no kosef kosef tusaka katonda ate abasuse namwe abafunye bizwe byenja olo ate abibamalire mu bulungi kale ekiriwo gwakoze senyenyi ya Uganda Airline akozesa ennyonyi ya Uganda Airline nga ova mu Uganda ngogenda munsi yonna gyogenda obanga ova munsi yonna gyova okomawo mu Uganda obanga ogikozesa kubanga etambuza migugujo njagala owulirize nnyo ebigambo bino eby'omukulu minister ow'ebyensimbi oba minister wa finance Matia Kasaija ateera nga y'omu ku balina emigabo mu kampani eno ya Uganda Airline wagambidde nti kugamba airline eno wa kampani eno eyolekedde okubanga eddamu okugwa oluvannyuma lw'emyaka ebiri gyokka nga yakaddamu okubanga ekola ku kisayi ky'ennyonyi entebe obanga yakaddawo mu Uganda jjukira nti Uganda Airline yali yavaawo dda wabula emyaka ebiri egiyise bwetu yasobola okubanga ekomawo oba yasobola okubanga ezibwawo era ennyonyi ez'enjawulo zibadde zireeteddwa okubanga zijijjuliriza n'okubanga ate mpozi etandika okutalaaga ensi yonna ng'ekola routes ez'enjawulo oba ng'ekola flights ez'enjawulo ku ssemazinga zonna waakiri okwetoloola sseŋŋendo oba ensi earth kaakati mu mbeera eno omukulu ono okusinziira ku buvuyo obwerekedde mu Uganda Airline oba okusinziira ku bitagenda bulungi mu kampani eno oba mu ntambula y'ennyonyi eno agamba nti byandira bigenda kubanga bigisuula oba okugizzaayo gye yali kwegamba mu kuba nti teriiwo wanajuzi mu abagoberera Uganda Lifestyle ku certain pozi n'embozi tera okubanga tuteeka tubadde tujja tubagamba nti kakati Uganda yalese ennyonyi endala ennyonyi yatuuse eyokusatu yatuuse eya bagasima ya Boeing zonna kwegamba nga tubalaga nti ebintu bitambula wabula ono agambye nti okuva COVID-19 lwe yagenda maaso n'okubanga abalukawo mu ggwanga Uganda kampani eno ebintu bye byayongera okubanga ate mpozi byonooneka wabula n'agamba nti mu kwonooneka kwabyo n'okuba nti bivunda abakulembeze nga bakulemberwa omukulu Conwell Muleya nti ate munnaye baasirika busirisi ng'ebivuyo n'obuvuyo kosa ate mpozi okubulankanya ensimbi bino n'ebirala bingi nnyo kwegamba byeyolekera mu kampani eno n'okutuuka ekiseera kino nga mutuufu eri kalebwerebwe ak'okuba nti igwa omanye ebintu ebiyinza okubanga bisuula kampani oyinza okulaba nga bitono newankubadde gwe kampani yinza okulaba nga nnene naye obuntu obutono tuno busobola okubanga bugisuula ekisooka nti olaba kampani ng'eno oyinza obutalaba nti nnyonyi eganye kusituka oba kukka ennyonyi esigala esituka nekka naye lwesaanawo lumu tomanya na ngeri gy'esaanyeewo ogenda okwesanga ng'ennyonyi ebaddeko bendera ya Uganda ogisanzeeko ya kampani ndala n'ogamba ye ate kuba ennyonyi oyinza obutasaanawo lumu eyinza obutasaanawo mu myaka ebiri oba esatu naye ebintu ebigikyusa n'ogamba nti kakati tekyaliwo era ojja kulaba nga eitha etundiddwa obanga kampani eyo nga kampani efunye abagiyingiramu nebanga tekyali Uganda Airlines kakati Minister of Works jukira nti bevunanyizibwa ku ntambula z'ennyonyi era bevunanyizibwa ku ntambula mu Uganda yonna era jja balaba mu byamaato babeerayo oba mu byennyanja kasita kubanga kutambula mu byenguudo naye baavaayo emabega kaawo nga bakulembeddwa minisita yennyini Kabwejumbira Jeno Katumba Wamala ne bayimiriza abamu ku bamanagers oba abamu ku bakozi ab'oku ntikko mu kampani eno olw'okubulankanya ensimbi n'okuzibba ne babayimiriza ebbanga eritali ggere kaakati nno ne minisita avuddeyo n'agamba nti kino kyakolebwa okugezaako okulongoosa wabula waba wakyaliwo emiwaatwa nga tulaba kampani eyuuga egenda
Era tugenda kwongera okubanga tutereza mu kitegeeza nti bakutunula mu management, bakutunula mu bakozi, bakutunula mu biki ebiganye kampani eno okubanga ate empozi zitambula bulungi. Mujjukire mabega kaawo. Simanyi oba nze zijjukira nze koba n'abalala mujjukira. Nyonye bagamba nti weddemu amafuta. Oba yali Kenya oba Tanzania negwamu amafuta. Kati ebintu ng'ebyo okweyolekera mu kampani ennene bwetyo. Eyina ekifaananyi ekya Uganda kiba kiswaza kye kisooka. Ekyokubiri, wateekwa okubaawo ensonga ennene lwaki ebintu ebyo bihappeninga oba bibeerawo. Kakati mu mbeera eyo nti sijagamba nti kyekirabisa nti kampani eyonooneka. Naye ebimu ku byo kyoyinza okuteeka n'ogamba ye kino kisoboka, kino kibeerawo nti ennyonyi eweddemu amafuta. Gw'olaba ebintu ebimu kale bibanga ebitasoboka naye nga weekiri. Kale mu mbeera eyo omukulu minister Kasaija Matia agamba nti tebagenda kutuula butuuzi nga balaba kampani yaabwe oba kampani ye mwayina emigabo esaanawo oba esebengerera, bagenda kulwana masajja basobole okubanga bagitereeza. Era ono agamba nti kampani eno singa kati essaawa eno egaziye oba singa esinga nga we mugiraba lwansonga nti yali eteekeddwateekeddwa nti ng'omwaka guno 2021 we guggwerako tuli mwezi gwa November, tuli mu gwa 11 tugenda mwezi gwa 12 nti bali bateeseteese nti omwaka guno we gunaggwerako, that is December, nnaku z'omwezi 31 nga Uganda Airline oba Ugandan Airline nga esobola okubanga egenda mu mawanga 20 mu mawanga 20 obanga ina destiny 20 oba destinations nga muno bali basubidde n'okubanga musobola okuba mu flight eva mu Uganda negenda e London, that is Bungereza, ngeva mu Uganda negenda e Buyindi e Mumbai, ngeva mu Uganda negenda e China, ngeva mu Uganda negenda mu Ethiopia ne Zambia. Na ye so far nti ku destinations oba destinations za 20 ne wakati zakanga tezinnatuukawo. Era ngezimu ku mawanga kati agakozesa oba agakozesebwa Uganda Airline ndoza egwanga eryesudde ennyo ne Uganda obita mu Africa ndoza egenda Dubai, United Arab Emirates gyenjogerako. Era nga kati egenda Dubai, egenda Juba wano mugwanga lya South Sudan, egenda e Mombasa njogera ku Tanzania, egenda kuba wane Entebbe wesibuka, egenda Kilimanjaro Tanzania, egenda e Nairobi Kenya, egenda Johannesburg, that is South Africa, egenda Ethiopia, egenda ne mugwanga lya Zambia. Gemawanga ennyonyi eno gegendamu amawanga 8. Kitegeeza nti 12 agaali gasuubirwa guno omwaka kyekanga tekijja kusoboka era tekikyasobose. Kakati mu mbeera eno nga bali basuubira ekyo okubanga kibeerawo, ate tuyinza okubanga ng'omwaka ogujja tekisobokedde ddala n'okubanga agamu kugana agagendamu ennyonyi eno nga geetoddeko bwetoozi. So ng'ate twali badde tulowooza nti kino kyaffe, mu butuufu kiba kyaffe. Advantage tubana nene n'ebisale bisobola okubanga bikenderako n'ebintu ne akye tuyita direct flights ziba zeeyongera kubanga wano ebiseera bisinga abantu abatambula musobola okunjulira naddala abava ebweru nammwe abagenda nti okufuna direct flight eva mu Uganda paka gy'olaga ebiseera ebisinga we kitaba kya buseere nnyo tekiriiwo. Era ojja kwesanga nga batambula n'otambula amawanga 3 okutuuka gy'olaga. Mwabajja mu Uganda mukimanyi bulungi nnyo nti osobola okutambula ennaku 3 nga wotambula mu ggwanga limu ogenda mudala ogenda mudala, abalala mutambulira ennaku 2 ova mulino ogenda muli, olw'okuba nti direct flight either ya bbeeyi nnyo oba nga teriiwo ng'olina kulinnya biwago. Actually sija biyita biwago naye nga mulina kugenda nga mudiyimirira mu mawanga ag'enjawulo.
nove Saudi, no genda Rwanda, no genda Egypt, ni weto la Adisababa, kwa gayo na ngoli, weto la weto loziboti, paka wotu uka wanuwa, Uganda. No genda, kwa gamba, kari, binji, biba itamu, na yengo boli yao, Uganda Airlines, zaibade solo kubange, kula chi, nga ebi yamba yamba, kuna ye, emiaka ebidi joka, ngeko mieo, kakirate challenge ze ingi demu, zandi damu, okubanga tempo zijisula. Kali, tusabide nyo, Uganda Airlines okubanga tempo zi eva mumivu niko bielimu, oba mumivuyo kwa sa tempo zi nebi wonko bielimu, esolo okubanga tempo zi viitamu. Olone esolo okubanga itamu za bulungi bana Uganda, na watali bana Uganda kutualize wamu, nga tempo zi hii. Kubanga, nkaka santi tuwa tuchifunamu, nga watambula, atene guanga libali chifunamu, tujisabide. Esoro kubange wangala ungo lunchi. Zasa inasini.